Gowe na akorera the Saud Arabia Ministry of Human Resource and Social Development yalambise edembelyo mukawairo akapya dembelyo okusoma mundagano yonna jogendo okusaininga nga tonaba kugisaininga atera bo malo okugisaininga dembelyo okukuwaako kopi dembelyo bobodde waka mukama okugulira tiketi nokuwa exit sibi agamba nti ato mazeeko wesasulire tiketi wasasula kwa kitundu no kati dembelyo mukamaawo okuwa tiketi ekuze waka dembelyo kati okufuna obujjanjabi mukamaawo ayagala tayagala abayina okukujjanjaba dembelyo okugaana okukolera omuntu omulala yenna atali mukamaawo oyo bosi okasaga agenda okweno neno neno kati dembelyo okugaana oina kukolera mukamaawo okujjako nga kiri mukawairo nga mwalaga nti ojja kukola wano na wano n'oyo ekibanga tekiri mukawairo mu contract yo dembelyo okugaana okumukolera dembelyo okugaana okukolera musana dembelyo okugaana okukolera mu musana oba mu mbeera y'obudde embi okugeza empewo efuuwa nnyo nga nnyingi ng'erimu omusenyu mungi dembelyo okugaana okukolera mu mbeera y'obudde ng'eyo dembelyo okuwumulamu bw'oba oli ku mulimu kati okufuna break is a must dembelyo gw'omukozi akolera Saud Arabia bw'oba okola olina okulaba nti owummulamukko ng'oli ku mulimu dembelyo okugaana kampani muzimu ogamba bwe tugenda kulina wenga visa tugenda kukolera ikama sasulayo zino sente no kati dembelyo okugaana okusasula sente ezo nga bagenda kulina wenga official documents zo oyo mukoma wakukozesa oba kampani yeyina obuvunaanyizibwa okukolera any official document ng'oli mu Saudi Arabia dembelyo okufuna omusaala gwo mu budde kasita mukamaawo agaana okukuwa omusaala gwo mu budde kitegeeza ki nti osobola okumuloopa abaganda bagamba bwe katalijirya oba oliawo tulituuka kulyengedde so n'olwekyo Saud Arabia nayo tuli yaleeta amateeka amalala kati erambisa eddembelyo omukozi olabira ddala nti mu maaso awo tuyinza okuwona okutuluzigunya oba okutulugunyizibwa sharinga likinga ne mukwano gwo naye amanye eddembelyo oba eddembelye baleke munyigira mu ttooke amanya yawadde.